twajigana nchamu. Twajigana nchamu. Obedi Bwanika. Twajigana nchamu era na yakimanyi. Nti twajigana era nchamu. Na yakiremedde ku. Yendoza ye necho vola banoza bana Uganda abuvunanyiza bamukomya ku BMP. So administratively ne batamu abuvunanyizibwa. Asenze ndoza abantu abamu kakati ngoyo tumuleke. Tumuleke kubanga pastor. Situka pastor. Pastor. Kakati tumuleke tumukwase Katonda. Kwa ni Katonda we yatuko kwa ukana na gambe stani ntiva mugulude mugeyena. Wali wakuteseganya. So pastor tumuleke dao. Nate ebintu byomunda ajayo bingi. Taina bya munda bya ina. Ate biruwa bya ina byomunda. Nsonga za kibina tazimanya obeti. Taina wa deneji. Taina wa deneji dya ina. Obeti. Taina wa deneji chalina. Waiswa. Ate nze kubulide. Nze Alex Waiswa mfumbiro nkobe ile muna. Kanzi je katono. Ero yota kumalida budi katika kubulida ate. Nze nine chintu chemanyi. Ndi eri abantu bebati yange nnyo edda. Nenga bo bakuba muto okira bebo. Nga bo mukuba muto okira osanga nga yeye. Nga bantu babati yanga nnyo. Eno ga nti nayo ono lwaki mbadde ndowooza nti wanjawulo. Ekyokulala. Nze kankubulireko gwe ekintu kimu. Bannayuganda kye njagala bamanye. Nti fe nze ndi mwagizinyo wa mpira. Na ye timu ya seneo ya ino musambi bamwitanga Robert Perez. Yasamba nga aita mukumi nemu. Na ye Robert Perez oyo bweyavaawo baleta Antonio Reyes. Nga balowooza nti Antonio Reyes ayinza okusamba nga Perez. Naye ate Antonio Reyes gwamulema. Gwamulema okusamba. Mourinho yaleta Di Matteo mu Chelsea. Nina atazitulisa. Naye bagenda okumuleta nga zaakuba eri gy'ava. Bagamba nti wanayinza okukuba ekisero. So wabeerawo n'abasambi abafloppinga naye nga balowooza nti baali balungi. Naye bagenda okubakuba mu ttooki nga si balungi. Terayini gye tusambiramu kati mu byobufuzi. Abantu abamu muyinza okubamu abawanga endowooza nti bwe babimala naye ate nga munnange bayaba nnyo kubanga bino byetaagamu lulo, byetaagamu ekibuli, byetaagamu obuvumu. So abantu abamu bali comfortable. Abantu abamu bali comfortable n'ebitono bye bafunye kubanga era mindset yaabwe yali ya kufuna bintu bitono. Bano bammwe temwabasengeja. Atwa nedda tetulina buzibu na muntu yenna ku expressing opinion ze kubanga ekisinga okuba ekikulu mu national inter platform. Gwe buleta opinion iyo nga yatiriri erekoma kutiriri kibiina ky'abantu bangi nnyo abasalawo gwe buleta ebyatiriri ogambye Obedi buleta ebyatiriri era